bannakyampisa okusalawo tuli waabwe okulaba nti nze bakiikirira era mbasakira okulaba nti bava mu mbeera gye balimu n'okulaakulanya eggombolola lyaffe wakati tulina ebintu bingi nnyo bye twetaaga nga kati abavubuka emirimu tewali twetaaga okusaka ba investors bajje nga tuyita mu ba ministers nga tuyita mu babaka ba parliament nga tuyita mu bakungu abali mu gavumenti kulaba nti batusembereza ba investors mu bitundu byaffe batekeyo amakolero abavubuka bafune emirimu n'abo abakuliridde naye nga bakyayina amaanyi basobole nabo okufuna emirimu kubanga bwe bafuna emirimu ne gavumenti ewewukamu ku bumenyi bw'amateeka bafuula bize ebibiina by'abakyala bibeerenga nabyo bifujjirirwa mu ngeri ey'enjawulo lwasonga nti n'abakyala kati be bakwatiridde awaka tewaliwo omuntu mulala gw'osobola kutunuulira waka nga amaaso tegasoose kutunuulira mukyala nti bino ebyamasomero bye tubadde nga tulowoozaako buli kaseera nti amasomero bagawadde desike bagawadde kikulu nno tukyuseemu nti at least gavumenti ebeere ng'eprovidinga n'emmere ku masomero abaana babeere nga babeera mu bulamu obweyagaza si kubaweerayo buwezi ssente wabula n'emmere ebeere ng'ekolaki ng'eweebwayo mu masomero mukyo bingi nnyo ebiri mu manifesito yange bingi nnyo byenjagala okutuma omubaka wange wa palamenti Kibule Ronald Ssaalongo bingi nnyo byenjagala okutwala mu kanso eya disitulikiti okulaba nti nno tukyusiza ddala omuntu wa wansi ave mu mbeera ey'okwegomba ate abeere nga bamwegomba bwegombi ng'ate abamwegomba si bannamukono si bannayuganda wabula amawanga amalala geegomba Uganda ngayo twaliza wamu gawe gatwegomba ku security ennungi gye tulina nga ffe banna NRM gye twateekawo gawe gatwegomba ku ddembe eringi lye twateekawo gatwegombe ne ku birala nti tukulaakulanye nnyo nti abavubuka bafunye emirimu abakadde beeyagala emyaka gy'abakadde gy'okufunirako akasente keegaba buli mwaka gikendeezebweko wakiri gituuke ku myaka 7 abakadde nabo basobole okweyagalira mu bukadde bwabwe kati ebyo byonna bayina kubifuna nga bayita mu ffe amaloboozi era tulabe nga 2026 kibeera ekisanja ekyenjawulo eri bannakyampisi ne bannamukono